Chaotic Entertainment. Okimanyi nti malayika ayagala kkaka. Yeah. Tojjukira oli kkaka gwe yatugambangako mbusimanyanga. Piro yasooka kwagala kkaka munamala ate kati ayagala nsimbi bonna abagattika. Sirika, mutegedde. Omutegedde kkaka? Mujjukidde gwe yali aclaiminga mbu Piro gw'ayagala. Mwana gwe, malayika gw'ayagala. Nakyewuunyizza. Kireete weewuunya. Naye ate kituwadde ansa. Piro talina musango. Si gwe yali agamba mbu yayagala Piro, oba gwe beyagala naye ne Piro. Kati waba yamwagala, then Piro talina musango. Era nze, nze sikirabamu buzibu. Mbuuza lwaki? Kubanga nze kkaka simumanyi. Mpozi ngenda tegeera mutegeera. Ate malayika mukwano gwange ayagala kkaka. Kinyuma. Nze kimpadde ansa. Piro gwe mwali musibako agagambo, simanya beeyagala ne kkaka, biki biki, wafumbe wansimbi, wafumbe wa kkaka. Mufunye ansa yamu. Naye era tobimuggyamu oyo Piro. Ate nno kankubyeko Patricia ekintu ky'otasobola kukkiriza wano. Oyo mukwano gwe yali ali mu kwekubira paasi. Yali ayagala musajja. Ng'eno wakugamba ebigambo nti biki biki, osanga ne wali ewa kkaka okwekubira paasi nga naye wamugamba nti oyo gw'oliko ayina oba abasajja nina mukwano gwange muganda we bawe. Oba okitegeera nga yekubira paasi kuyingirawo wali atuule. Naye era kyatuyambako kubanga nze Piro gwe baamutuuzanga ne bamubuuza lwaki gundi okyamwagala tiyeegaanako. Yagamba nga namwagalako nemuvaako, namwagalako nemuvaako. Ekitegeeza byalinga ayogera byalinga bituufu. Kati malayika bw'aba ayingiddewo n'ayagala kkaka oyo twamuwonye omu. Kati katulwanise abalala be tutannamanya. Patricia Musubira, era mwana muto. Mubadde musubira agenda byegaana. Gw'osobola otandika ku muntu y'omu n'omufiirako. Naye ekyapiro kyasukka. Tekyasukka baaba. Ekyapiro kyasukka. Kubanga era malayika yennyini yazzemu n'agamba n'agamba mbolowooza yalina kkaka yekka. Yayina enkomuniti y'abasajja nga bayitirivu bati. Fe abakazi tubeera n'obuggya. Bwebwo obuggya bwe nkugambye. Kati omukazi niwe yamulekera ekintu kye era akyamulondoola. Kubanga yakimulekera. Osanga nno by the way kati yamiinako n'ennugu. Nga bbaawo akyalogota na Piro. Okitegeera. Naye ng'ekituufu Piro kasita mukitegedde ansa. Well and good gwagyereetedde togera kuddamu kundeetera bigambo nti Piro ate kiikino kiikino. Gwabindeetedde. Nze kasita ekikulu kya byonna. Piro mukutukeko. Sijja muvaako mbuuza lwaki. Piro si mwangu. Piro yali yakola dde ekisaawe kye kiri awo. Mwakijja wa. Oyo ate mukwano gwe yennyini akole. Ate we! Tukifunye kati. Yafunye kati n'amaka. Agenda kuddamu okuzunza olugambo. Tumuwonye Luganda. Mwana watu teweeraliikirira ali mu kkuba ajja kubanga akubidde n'angamba mbu kkaka agenze ku mulimu yajja. Kubanga oli yamuwasa like yamuwasa amuteeka mu nnyumba. Kati talina kyakola. Sigamba nti alina omulimu gy'akira okukola. Ate si yali awo nti alina emikwa. Mustopinge. Kubanga wano nali namugobawo. Nafuna ebyokkola siri mubi. Olina omutima omubi. Nedda kankubuulire Patricia lwakukwe just oyagala nnyo okuyomba. Siri mubi, afune ebyokkola. Yafunye omusajja, yafunye omuntu ow'okulabirira. Ogambye, ani agambye nti obufumbo oba ofunye ebyokkola? Ogenda okuba, omuntu olina omuntu omusajja owaka ow'okulabirira, ow'okubika, ow'okuwa amazzi, ow'okuwa embejja, okuggyamu sookisi nga ate otandika kuzunga nnyumba ku nnyumba. Sanyu emisana omusajja ogenda mubika ddi agenza okkola. Kati mulinde waakomawo mulindire ku luguudo. Sokoleke, abeera mu nnyumba, abeera mu nnyumba ng'alinga kidole. Lwaki abeera nga kidole nga nze wendi? Ajja tunyumire obulamu butambule. Wano mwera mu stopping nga tannaba tuuka. Naye sanyu.
Inza dilo na listu sene yungu gamba. Ntejo mikwano jojo chakana na jo. Abo beogena na bodigida na bo. Ntigundi mweso nyue mwono. Tena ina lugambo. Tibagala kuono na makagabandi. Na hii ya manye chikwate wono. Ya manye chigende wono. Ya manye. Nze baba yali antama. Nze nduwa okweta mwomutu na hii antama. Nze ntisaga na mtu wabi gambo. Evi ya malaika tubileke. Bile tunyumie mbozi ingana. Wa tubade tunyenda yomba. Tugende tulie. Evi ya malaika tubileke. Binji na binne meso kunywa amazza. Tubiyange. Bendoze zam. Ebiono mulamu wa piro. You mean Trisha? Trisha. Eyajja. Ebiroza mu yeje. Jibya jam. Atebu yensika ebya Martin. Biwangambya byakukwa. Amazima, ya nchia biliko. Nyenzo huga taga tabu yenti embozi. Amazima, ndavida dalanga. Martini ya kumala. Kupanga mze Martini gwemani. Takuwa nanga kumu kazi yena. Na amulemu. Martini gwemani. Nebozi basente mmeka wakili akuiwa ko obukadde n'obukadde naye nga akufunye kati ngasega sinenda bangova bino biwangamba wayagala kuteekawo kibozi naye nga eno Martini ye yakumala bebe ebigambo byogera obiwulira weewulira bulungi nza byogedde Martini yamala. What do you mean, Tiamal? Chogamba, tonesiga? Siche, chonae, orugero lulina iluno kuyendu gasi. Ya ansa jia mfunye. Kankuboze, Martini ya singu wa bulunji mubasajja. Na chesta tegele chidi yao, mpudido gomla botia. Ayina sent. Munanga sife nanti twagala sente. Abamu kufa tumanje twagala. Si sente. Mutima. Hani, ekinobadde nzizenda nkikugamba nti sisa kwagala ko sente. Kyo kimanyi bulungi. Njagala gwe ng'omuntu. Njagala kaka. Not money. Ate n'ekirala. Kambeko kye nkuyigiriza. Omukazi gwe bakwanye nakkiriza. Tasobola kwogera. Ni olaba agambyeko ku bbaawe ngomanya bambi yagaana teyakkiriza. So nkwegayiridde njagala otwala ekigambo kyange bebe sakkiriza sisobola bambi sisobola sobola kikola ekyo onansonewa naye munnayinze bwe mbadde bwengasegase nga bamanyi nti obwongo bwe buzimba ebirowoozo byonna bye bwagala mu mutwe kati bwe bugasegase ebirowoozo bye mbadde nfunye na bwe kiba nti si kituufu bwe bwange okakasa nti munnange tojja kikola oba tolikikola Come on. Sanyo. Katizi, if you are wounded, if you are sick, if you are king. Hm?
Trisha bado yagala kimwalele. Mukubuzeza ko ngatuli ali ku dining tuli mukunya chaine okulaba anga oli mukumbuza buzani nganja kufuna. Togwe ko mfulumye wali akawe. Oshitegera. Soko mbulize. Mutambula mutya biribitya chichi. Ne Trisha ndoza tomani. Tunaba kutegera bulungi. Zeka stonda anga nyirira. Nga ndi musanyufu. Manya buli kimu kiri kirungi. Mpulira mama. Gwe manya buli kimu kiri mulaala. Ngoli na kimuwo. Nkuba makafana nyawo. Sanyunga kimabula za mkwani. Akimuga kwagala. Eh? Trisha. Maybe gamba tebiva yo chichi. Weriba somero. Hakim wano wetwa chankala namu. Yagenda mu somero. Neba musomesa nako kokomu kwano. Olwa mutikira papa. Pata. Na fuluma jakole practicals. Kati ndaba ngatuli mu processor we ya plaka. Ngaki mwali mukuwa mukwano kubanga kati bwabanga yaddayo okusoma nawe waddayo obera bera bakuyisanga naye eri bamuyisa baba kuwa grade endalanga naye eri bamuwa baba tikira ku mukubanga naye olavu deyo yanonyeza gwe kwengane mwetikira genda webaze omwana w'omukazi oyo aliwa akwagalidde muganda we mwanti Hakima njagadde nituka kakasera ga stopping amlingamba yona Hakimu wange. Oba. Oba. Ina ya twin brother. Hakima njagadde. Trisha Hakima njagadde. Newe unya nokwe unya. Rwachi twa kuwa. Achi ulita bigia lita bikola. Nza Hakimu gwemanyi. Hakimu akusubiza echa chana akola nga techiyo. Hakimu akusubiza echifonti nja kutola mchifo wachi. Nga techiwa angana yunga techiyo. Rwachi abata kuwa angali. Nza Hakimu gwemanyi. Kasi Trisha Hakimu gwemanyi mkade. Lumwa inzo kula galavu, no soka no freezing amboot. Nanji mama. Noti ya mugamba mananga, Hakimu chichi. Ya jamna chi, chichi. Nga ya uwo ya Hakimu. Nange sanyu. Sanyu mwe ya gade na Hakimu. Akati noza waida we mbuliza ni ngaba. Nti wabila nga Hakimu akula gomu kwa nuko gona. Kwa sanyu Hakimu akua gala. Hakimu akua gade. Rachite wete gula. Wano nova wano kila ni mubida babi. Kumba. Omuntu akwagala sanyu kati yesawo omufunze. Oshitegeera mubere mwena. Mweyagale. Trisha, tetuganye laveerawo. Naye mpulira. Hakimu neetaaga obudde. Mwetegereze. Transition eno okuva ku oli Hakimu omukadde. Okutuuka kwona Hakimu. Nange ntiisaamu. Ndaba it's not the right time. Ntambule ngende wa Hakimu. Mpulira ncha kitiamu kubanga sometimes ntuka ne mmutya naye kati mpulira neetaaga obudde nkakase kikiki ddala Hakimu kiki tuvudde kati mukusaaga njagala kakasa munnange nnonze bobo ngambye nti Hakimu akwagala era kinongezo kiretanga mmanyi olwedde gwokiina mbongo naye nkuba mwakafaananye nga ndabira ddala ndi wano ku balcony nkutta kakopu ka chai nga ndi wonzeka nga fulumya tambudde mugenze eri mu sitting room nga ndi wonzeka nga buli kimu kwe gamba kikola ebirowoozo bidde bidde ebyo bidde kyatwala akabanga kati ogwo mukwano ki nga n'omuntu tonna bamutegirwa simanyanga okyamu mpulirira ddala neetaaga okukakasa nkakase ddala Hakimu ono ddala kiki kwe gamba naawe ebyakukola tobitegiira. Rachito gine de dala nubira ni Hakimu la nye dalubaka tegu ya yu pasimu ya yu wa yivina wabiga nye ngova ya nye abakusigi. Haa, kasigale wani mula vile nga mfa wani. Nga we mweke mbe ya. Namanda. Namanda. Down.
Tunaterera. Tugenda kuruja. Sorry. Chogama ndo kubwa ruli tunakuterera ku kuyongera ku kutabuka. Sina bakuterera muwadde. Uva kwa me kwa chuka nga kuitaka kutwala ba kuyongera. Msa wa ngamba mire mpeke za mpadde. Nina ngamba ufuna omuntu we ankola ko massage kubanga kunuma kuveno unona we batu wanuma wanuna we batu wanu. Nangamba gine nga nyiganyika muko wate. Nga kunyiga saidi? Wanu we batu wanu wanu kuva wanu mchifuwe wabulumi uveno nga ukira. Paka yivu na hava. Kwa mpeke za kwa ito sikula sikula? Nanti vina vijakole na wama, na hukumu watakuwa tamu. Chita kizagala, yogami kuma saji nga. Na kutuwala ngayo na hachikola, hachi ita kisaji. Ya ngambi umuntu alia waka. Chita kizagala, kati wachi baji wafinye kati kukola kwa. Sili na hachi mkola kwa. Kari, kati chungu kola. Bino, weba kwa. Tetuinza kubera ng'ebigambo by'omusawo byakugambye tubiyisaamu gundi amaaso. Njagala tubitwale ng'asoma akulu kuba abasawo wagambira ekintu kiba kitegeeza nti aba alabye obuzibu bwe buli kakati nze kye ndaba tugenda kusala amagezi okulaba nga tukola ekyo kye yakugambye. Ngenda kusala amagezi ndabe nga nkola ekyo kye yakugambye. Kuba namanda siyinza kulekerera. Ekitegeeza? Tuli bawamu tubeera wamu. Ondabirira ate nange nina okuba nga nkulabirira. Ekitegedde kati nina okusala amagezi okulaba nti nno owona otereera. Ekitegedde? Ya, kakati ndaba ate n'okutuula kulabika kukuyisa bubi. Kati ky'oba okola weebakawa. Kamfune ngeri yetu gende chikola mu kitege kali bera omwe kali sanso kulaba. Waliwo obuzibu bwonna ssebo? Osobola otuulirako awo. Era ssebo. Sibatana ssebo tuli. Ye tuli. Kakati engeri gy'ogambye ekyo twagalamu. Kansooke mmala okuyita sisita wange ajje ffenna tubeerewo. Kale ssebo. Katujje? Kale. Osobola oku teka kwa TV nola wa mburi chino kwa wate wali mamusilikali. Sema kuna makula nze. Mwante na akumukuna na akumukuna na utaitawa na konti nzuno jini. Kule kaya. Mwudayo. Ulibolo unji? Ulibolo unji. Kakati ya chidiwa. Omuntu akukonkonye na akukonkona na yogera na aita. Ngatoli imu ya denaka ulira. Na hawa wanaweetaga kukonkona. Haa, muna nge nino sinze. Hei. Wali uo mtu gwen sanze wali munda. Uchikakasa. Iye. Na yenga alaga ya yiseda. Yabu uzizabi nondoza na kwa waneyewo ugenji. Nga se ulida. Katisima nina nge kumanze nzize. Mbade mpita ugu isi wenti zija nyingine. Nini ngini mtu watu de wali. Eche singa nukusesa. Sina wakweba kakubwe dantu de wali. Siku ni mbaba dandi kusimu, luwa mazo kuna wani ntula kusimu. Kati mbaba mba desi uli ya mkambuze, mwami mkazi mchari. Omwami, nisanze uwa mwami na hati chisingero kusesa. Alinze liru nebangali alinze na ingu mtubo ya gala aliwa na munda. Kwa ngambia ya gala kwe.